Ng'ebula ennaku 2 zokka ttiimu y'essaza Bugerere okuttunka ne Ssingo mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno, essaza lino lyanjudde abazannyi 25 be ligenda okuzannyisa mu mpaka zino. Omukolo guno gubadde ku kisaawe ky'essaza lino e Kayunga era omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Bugerere agamba ekigendererwa kyabwe omwaka guno kya kuwangula kikopo. Ono yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okutandikawo empaka zino eziyambyeko okugatta abantu. Abazannyi baffe nga Bugerere n'obwesiga bungi, Ssingo mujja kutukuba, Bulemeezi mujja kukuba, Butambala mujja kukuba, Busundu mujja kukuba, Buvuma tujja kukakuba, era nga bwe tugisuubira okujja wano. Bugerere era ezannyeemu omupiira ogw'omukwano ne ttiimu ya Jinja North ezannyira mu kibinja ekya FUFA Big League era omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga Bugerere yeeguwangudde ggolo 7 ku bwereere. Esobola okuba ng'egukubye mu binyonyi, bagukubye mu binyonyi. Noah Mugerwa omutendesi wa Bugerere agamba abazannyi bano abalinamu essuubi nti bagenda kuwangula ekikopo. Ono agamba abateeseteese bulungi okulaba nga batandika n'obuwanguzi ku Ssande. Ekibinja wadde mulimu Bulemeezi yali alina engabo oba emirundi 2, mulimu Ssingo alina engabo emirundi 3. Ffe kati si bye tugenda okutunuulira, tetugenda kusambira ku hisitole waabwe, tugenda kusamba omupiira okusinziira bwe gutambula ennaku zino. Nze ndi mugumu era nina okukkiriza n'abasambi be tulina be twasunsuddemu mu bangi nti ekibinja ekyo tugenda kikulembera. Essira twasinze nnyo okuggyayo omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka ogw'okuba nga tuzuula ebitone ebipya. So era bw'olaba ttiimu Coach Noah gy'atadde ku kisaawe nti abantu abasinga babadde tebali nnyo mu limelight, so twagala kuleeta talenti mpya okusobola okuggyayo omulamwa gwa Ssaabasajja Kabaka n'okuba nga tutwala engabo y'omwaka guno. Bugerere mu mpaka zino eri mu kibinja Bulange ne Ssingo, Bulemeezi, Butambala ne Busujju. Nga tugenzeeko mu mupiira ogw'abakyala, ttiimu y'eggwanga